Goloraza. Kakati Golora. Njagala akole ensobi emu just assigning a contract nga bw'agamba. Agisayininge ejja kubeera highest risk gye yakayingira mu bulamu agenda kuba agudde mu masanyalaze agakubirawo agasika agakutegera full range. Golora simanyi lwaki oba arisikinga nnyo obulamu bwe kakati ayingi omuntu engeri gy'oyingira mitawaano ng'okimanyire ddala buli gyondaba abantu abeetuuga nga simanyi lwaki abantu beetuuga oli neyekasuka okuva ku kizimbe atimanyi ddala nti agenda kufa kitegeeza ambulensi ebeere waawo ambulensi ayinza n'obutagituukamu kubanga ayina kufiiraawo golora njagala ategeere nti akoze ensobi mu bulamu gy'agenda okunyumyako paka lwaliva mu nsi eno agambe ndi nakola nsobi luli yali mugezi n'adduka kati simanyi oba musawo muganda yeyamugumiza n'omuganda akasajja katuuka asobola tugende kakati nze mbakakasa teri golora wagera kumpita wadde omulundi n'ogumu biri bye yali abigipigi n'ava mu weiti kanale n'awayiriza mu nze nabenemeddwa weiti kakati ku luno njagala asayininga endagaano nga bw'akyogera naye bamukebere siriimu bamukebere enziku wa bwe yagambye bamukebere ensigo bamukebere omutima kubanga golora I repeat, golora. Golora, ba muisa minondi ya mekamu. Tuwa muadama hale. Golora. Njaga la kumuno ni kunomanye, nti teri kudama vega. Njaga lo saini inge, nga kasenti gadula kala ya alisiri yasi. Akiliza mitawano joneji bajijia. Nkuwe golora, nga mkuba, kurobu wajizi wa mwa. Kutere. Wow. Nkuwe golora. Nasumari! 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 Kwaza muntu n'omu ali mabega wange wabula mbagamba nti bwali mabegaogenda okuswala kubanga golora yakkiriza okuswala kimbwe kati njagala akisayiningeko nti naye akkiriza okukola ki okuswala yimirire oba kuba akadde ategeere nga takyandaba kakati balaba badagala babadde akuba golora bino byatiisatiisa musimanyi nakola endali kakati golora njagala akola endali endali eno nga talaba mulungi gerende obusajja bukuba bino byagamba mukasumaali simanyi yagira nakoga naye nga tagala butagazi bagamba nti kami katono okajogera mitala wa mugga